ani Museveni ekizibu kya Uganda. Kati obubaka bwange buli nti nga bwe tutegedde nti Museveni ekizibu kyaffe, ffe bannayuganda tulina okwegatta tutyo enjawukana mu kabira, mu ddiini na mu byonna byonna. Tumanye nti nno ensi eno erimu abantu ba mirundi ebiri, abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Kati ffe ng'abanyigirizibwa nga tusazeewo ne twegatta ne twekunga ne tulaba nga buli omu abuusa munne, nga Kyagulanyi wagamba buli omu abuuse munne, ffenna ne tubuuka ne tusalawo nti no twegatte, tusobola ngena mu luyimba olumu yagamba nti no olumyo kasa bwengatta busobola otwala empologoma nga kaguddeyo. So nze nina essuubi era nga manyi nti no mu bino bye tukola tusobola okugolokosa abo abeebase ne tubeera nga ffenna tuli ku mulamwa gwe gumu okulaba nga tufuna enkyukakyuka. Simanyi oba ebyenzijanjaba biri bitya eno, ate ebyamasomero, ebyobusuubuzi wonna ansa mukimanyi nti no tulina kwegatta tuleete enkyukakyuka. Bano abasajja tubajje mu bukulembeze kubanga bo bafuzi sinabakulembeze. Bafuzi, omufuzi akola byayagala, takola by'abantu bakulembera. So bannayuganda mbasaba kino, buli omu abuuse munne, buli omu ayogere okubuusa munne, naye nga bwe tukola kino emirimu njagala okwebaza abo bennyininyini abakuba omupiira. Mwebale nnyo nnyo, temugwamu ssuubi. Manyi nti n'eggwanga lye tulimu teriteeka ssente mu by'emizannyo, naye tulina kwebeereramu. Nga bwe mulaba abayimbi beebeereramu, kaakati baagala bakuba musolo kubanga bamaze okubuuka ne bamanya nti no kino ekitone eky'okuyimba kivaamu ssente nnyingi. Ate si kyokka bagezaako okulemesa abayimbi okuvayo. Kulwaki? Ti mu bayimbi waavaayo omuntu ow'amaanyi gwe bayita His Excellency Kyagulanyi Ssentamu President. Ffe nga bannayuganda twebeereremu, oba okuba omupiira okube ng'omanyi nti no okusobola okukyusa obulamu bwo. Oba oli muyimbi yimba ng'omanyi nti no kisobola okukyusa obulamu bwo. Buli kimu ky'okola beera n'essuubi, kiteekemu obwagazi, okikobokemu ng'omanyi nti no kiyinza okukyusa obulamu bwo. Kubanga ffe nga bannayuganda tuli ku lwaffe, gavumenti tetufaako, terina kyekola kulwaba ng'eyamba bannayuganda. N'ekirala kye mbasaba, bwe mubeera mulonda, mulonde abantu abafa ku bantu era abalumirirwa bannayuganda bannaabwe. Kibeera kikyamu nnyo okugamba nti no tunyigirizibwa naye n'osanga ekitundu nga bakitwala bantu ba NRM. So simanyi kiki ekyo tekitegeeza. Either twebase nnyo nga tetumanyi kigenda mu maaso oba tetufaayo, naye njagala mumanye nti nno bino ebigenda mu maaso tebabalimba nti politics alina akaseera. Politics wa buli kanaku era tebababuzaabuza nkusimanya bwe bamala okulonda ebya politics biba biwedde. Nedda, tubeera mu nsawo zo, olinamu ssente meka, yoyo politics. Omwana wa agenda mu ssomero ki, yoyo politics. Landiroodi akubanja ssente meka, yoyo politics. Enkya ogenda kulya ki, yoyo politics. So baleke babuzaabuza buli kanaku wobeera ng'oli mulamu. Politics akwatako kubanga abo abatutwala abatufuga bebasalawo policies zifuga eggwanga lino. N'ebyo ebigambo ebyo saba obyebaza. Tule mu ggwanga etto naye nga tulowooza ng'abakulu, twewale n'okuyiga obuyisa bw'abo abakozi. Toteme pula tuyimba akapiira ssebo. Saba Pejjuka njagala tube mu ggwanga etto naye nga tulowooza ng'abakulu, twewale n'okuyiga obuyisa bw'abo abafuzi. Tutebe n'embende ezikuza ebbanga etto lino erijjudde amabavu. Saba twejjukanye emitima ffe Uganda, kiddamu nti twejjukanye emitima ffe Uganda. We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in this world, we stand a chance. We are the leaders of the future.
future is today. If we only come together, we can change our destiny. Upima kuwe tulio tulaba we tulisi we tulina okuba Uganda. Uganda. Tiwebase bambi. Zukuka bambi. Ubanga we basenza balero sisimuka ubanga we basenza balero sisimuka bali bachata umwami mwakiraba kikiche mwakora ndabeyayo mutoro amusere myaka jise people power our power people power president alwamona tulina okuyimira ku magulu gaffe paka eggwanga lino okukyuka twagala ekyukakyuka naye enkyukakyuka eyo gye twagala tewali muntu omulala yenna agenda gikyusa yeggwe Nalumo n'Ekyagulanyi nga buli muntu asobola kufuna obulamu bulungi asobola kwejanjaba buli omu asobola kusomesa buli omu asobola kwebeezawo buli omu tanyigirizibwa mu nsi n'obugambo obwo saba mwenna mwebereremu sibadde Honorable Dr. Nalumo